tenda majivuga Allah subhanahu wa ta'ala kakasa tiyasinzibwa mbutufu mubiri wo byonna musaba sokusasa n'emirembe kuwekitiibwa nabbi waffe Muhammadin sallallahu alaihi wasallama ne basahaba be n'abo bonna abanaamugoberera tuusa olunaku etulisinkana owekitiibwa Allah subhanahu wa ta'ala kutya omwoyo gwange n'ejjamu okubeera nga tutya Allah subhanahu wa ta'ala era okutya Allah subhanahu wa ta'ala kyekiraamu Allah subhanahu wa ta'ala kyetulaamiraffe abaliwo n'abo abanajja ayati nyingi mu Qur'ani kasitutagira okutya Allah subhanahu wa ta'ala يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا الله سبحانه وتعالى آيات نيش واتكوت لكم متى ولقد وصينا الذين أوتوا الكتاب ولقد وصينا الذين أوتوا الكتاب من قبلكم وإياكم أن اتقوا الله وإن تكفروا فإن لله ما في السماوات وما في الأرض وكان الله غنيا حميدا أوكاد نغا كانوا تو سيمبا يوكسوما نواقض الإسلام يبيونو نوب سلام إذا تو عيد فوسي كتشوك ساتو نيجي تابو تفجي تسوميرام ati kisobose kufunika olwaleero n'olwekyo tugenda kutunuulirako maudhu endala wahuwa wujubu ittibaai nabiyi sallallahu alaihi wasallama obw'etteeka bw'okugondera omubaka Muhammadin sallallahu alaihi wasallama n'obutamwawukanako alaihi salatu wassalam shahada ziri bbiri zonna zirina kutambulira wamu shahada esooka yakwawula Allah subhanahu wataala n'okukasa nti yekka yasinzibwa eyokubiri yakugoberera mubaka Muhammad sallallahu alaihi wasallama era Ibn Abbas radiallahu anhuma yagamba ayati ziri mu Qur'ani ssatu naye nga zirina ebintu birongo ngaera agamba bw'okolako ekimu ekyano okireka kyokoze tekikkirizibwa okutuusa nga n'ekyokubiri omaze okikola kyokoze kisigalako akabuuza okutuusa nga n'ekyokubiri omaze okukigoberezaako muzo ayati ezo zeyagamba waatiu llaha wa atiu rasula mugondere Allah mugondere n'omubaka Muhammad sallallahu alaihi wasallam buli lwonna lwogondera Allah oteeka okugoberezaako ogoberera Muhammad sallallahu alaihi wasallam buli lwogamba nti ogenda kugondera Allah tabaraka wa taala yekka ngenda kusoma Qur'ani yokka hadisi za nabbi sizeetaaga ogondera Allah kuba omugondedde kusigala tekukyalina makulu oteeka okubanga bw'ogondera Allah n'omubaka omugobereza ate osobola oga nti nze ndimuwulize eri sunna z'omubaka sallallahu alaihi wasallama naye byonna Allah byassa mu Qur'ani sigenda bikola era oba omaze okufuluma ezo ayati nnongo Ibn Abbas zayogeraawo buli lwogondera Allah oteeka okugoberezaako omubaka Muhammad sallallahu alaihi wasallam eyokubiri wa'budu llaha wala tushiriku bihi shay'a wabilwalidaini ihsana waqada rabbuka anla ta'budu illa iyyahu wabilwalidaini ihsana anishkuru li waliwalidaika oziraba Allah yatulagira okumugondera okumusinza yekka then netuzaako buli lwetugondera Allah tuzaako abaki abakadde buli wonna Allah beyogera ku ayati ezo ezirimu ensonga y'okumusinza ng'ateekako n'abakadde makulu bobeera mugonvu eri Allah ne bakadde bo beera mugonvu gye bali ebbanga lye bamala nga tebakusise kukola shiriki kubanga lyebakusise okukola shiriki atawo Allah yagaana okubagondera وإن جاهداك على أن تشرك بي ما ليس لك به علم فلا تطعهما وبقتكبنك وقولي يا الشرك بيوتيناكم منا فلا تطعهما أو تبغوندرا وصاحبهما في الدنيا معروفا نيبس قدي مقوان وابوي مبس قدي بينسي كمانيك الدواء وينوك سكراو وينوك بيسوك نوجي
nebi kwa raga nukunyiza Allah au chetuba gondila aya ndala yoku satu Ibn Abbas ya yogera iranga alaga tinayon nongo wa aqimu salata wa atu zaka mwimilizewe sala mkoleche ebyo nabyo birongo tokola koshimu tukaa ntinze nja kusala kabusazi ezakano ojiwakanya nedda byonna bitambula bibiri bibiri mwezo ayati zetusose okulaba nolesha Allah jalla wala yatukuchire okumutya tugondere nombaka Muhammad sallallahu alaihi wasallam mubyo nabi yatulagira mbaka tuina kumwaukana alayhi salatu wasalam lianna Allah huwa almushari'u kubanga Allah yateka kama chi amateka والرسول صلى الله عليه وسلم هو المبلغ عن الله اتوم بك يا توسا كامشي اما تيكا غبي الله سبحانه وتعالى فلا ينبغي لاحد من الناس تشغوان يا مونتو ينا كابيراني اي يشرع لعباد الله عباده اوكتيكا كبدوا الله عباده ينا غا الله سي يجبالك تشكيرز بمونتو ينا كوتيكا كبدوا الله عباده na bagamba bajikole mukusinza Allah nga Allah takula chi tajibalalika ngako nomba ka Muhammad sallallahu alaihi wasallam ta jitugamba ngakukukola rolecho nechiberanga cha kwateka bwe muslimu yenna okubera nga agoberera ombaka mu byonna kichetegeza ujubu tibai rasul obweteka bwo okugoberera ombaka sallallahu alaihi wasallam fi ibadatihi muchi musinza liyasinzangamu wa akhlaqihi ne mumpisaze alayhi salatu wassalam wa muamalatihi ne mukutunda kwe ne mukugula kwe tuteko kumuga kumugobera ngabo yali atunda ngabo yali agula akwe chifana ne mukugula kwa nabi sallallahu alayhi wasallam nabi sallallahu alayhi wasallam yali ngagula mu bimwogerwako yayongeranga mu akasente gwagula ko ngabo labo mtu mchala atunda binyebwa atunda mevu nagambe yengu ya 13 atiku ine sente bitirivu ahino ngambo kumulu nana toyita uine sente bitirivu atola mzene mpako kumulu nana uwa mtu wangere kumulu nana toyita u ajati hii kumulu nana yengu ya 13 omusatu kako kumulu nana omusanya nagamba boda boda ukufano ugenda wali supreme nagamba haji mpolo kumwekita si nyingi yesu sente mkubwa isu ruenda toita ruenda omuolu kumi kutamba akudizinechi kumi ati mbele besu nabisa wa sile mabuya vanga gula ya yongira angamu alisu wa sile mchala mnagula umulava inabana alikugudu sasa tuzajiro achatu nda membu uwe nye sente nyingi yafi nagambe nye kuja kumisati uwe kumitana kwa yesu kwaleli nabisho sana ya chukulanga ya banga akura na yungira mbamu mkwa kuzeku ate alayhi salatu wa salamu jibu ya banga atunda na atundida wansi alayhi salatu wa salamu hiyo mkula ya mkutunda ya banga atunda ya sela ati jibu ya banga akura na yungira mbamu mkwa alayhi salatu wa salamu kubula bamu wakala nyua bantu kumaka ya linga alundi mbuza zumaka kukusenyo kutinyo alayhi salatu wassalam nuri chitwinjoko twina chatteka eri abasilamu okubira nabbi wa hatta fi muamalatihi nengeri yakolaga nanga munaba tuli anna allah ta'ala ba'athahu bil huda allah yatuma nobulunga mu bujudde wa dini al haqqi ne dini ya mazima qala ta'ala shuhula allah yagamba suratu ali imran ayat yasat muhim kul in kuntum tuhibbuna allah bagambi kumba mwulida mwagala Allah tabaraka wa ta'ala fatabiruni mkuleji mungu bereze nabi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam yuhbidukum Allah Allah jakuba kulashi jakuba kala wa yagfir lakum dunubakum abasonyi wene bishi nebi onono yamwe ayu ayu suka elimu okumati Allah tulagidi utubatu ulida tuagala Allah tasura kuagala Allah katukubida nabi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam kujwa ndaro ujanga Allah mwagala soko kubwe nabi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam sinza angabu ya sinza anga wasa angabu ya wasa ta angabu ya ta ula angabu ya ula
tunda gula nga bwe yakola alayhi salatu wassalam. Aya eyokubiri, Allah subhanahu wa ta'ala agamba lakad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana, mwina ekyokulabirako ekisinga okubeera ekirungi yani ye nabbi Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Si buli omuntu asobola okumulabirako, si buli omuntu asobola okumugoberera nedda, naye liman kana yarju llaha wal yawmal akhira, eri oyo yekka akakasa nti agenda kusinkana Allah n'olunaku lw'enkomero. Buli yenna awujana agenda kusinkana Allah n'olunaku lw'enkomero ng'alukkiriza, ekyokulabirako kyayina ye Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam. Kyobala abasahaba baatukangana okubuuza, wano nabbi yakolerawo ki, wano nabbi yakolanga atya, eno ensonga nabbi yagikola atya? Kyatteeka okugoberera nabbi mu buli yakolanga, buli kyonna kye yakolanga kyatteeka okumugoberera. Mu aya eyokusatu, suratul Hashr aya eyomusanvu, Allah atugamba wama ataakumu rasulu fakhudhuhu, buli kyonna nabbi sallallahu alayhi wa sallam kyeyajja nakyo fakhudhuhu, mukikole ki? Mukyekwateko butiribiri, mukyenywezeeko. Buli kyonna kyeyabalagira mukikole. Wama ataakumu rasulu fakhudhuhu, nabbi kyeyabalagira mukikole. Wama nahaakumu anhu fantahu, ate nabbi kyeyabaziyiza ekyo mukole ki? Mukireke. Okwe kumugoberera alayhi salatu wassalamu, tumugoberera tukola bye yalagira, bye yatuziyiza ne tukola ki? Etubireka. Okwe kugoberera nabbi Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Bal ja'ala Allahu subhanahu wa ta'ala kamala imani al-abdi fi istislami liqada'i an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, Allah yatukana okufuula obujjuvu bwa imani y'omuntu yenna bwe tuba twagala minzani kwe tupimira obukkiriza bw'oyo omuntu nti bujjudde kukkiriza nabbi akusalirewo. Oba kitegedde kiseka bange, Allah yafuula ekimu ku biraga obukkiriza bw'omuntu nti bujjudde kasita abeera ng'akkiriza nabbi akole ki? Amusalirewo. Kabonero akalaga nti obukkiriza bw'oyo omusajja bumaze okukola ki? Okujjula. Allah yagamba fala wa rabbik ndayira, omulezi wa Allah, Allah makulu wano yeerayira. Allah yakola ki? Ate Allah subhanahu wa ta'ala talayira, okujjako kyalayira kibeera kinene. Ekyo kikwata. Ekyokubiri, n'ensonga emulayizza ebeera ki? Ebeera nnene. Amanyiwo batu bagamba bavuna tafsiri, bitabu bya tafasiri, bagamba nti Allah ekintu kyonna kyaba alayidde mu Qur'ani n'alayira ekintu, mathala walfajiri, emambya, Allah omanyi kibaita emambya, okuvaayo obuvi bweti, evaayo obuvi bweti ng'okuvaayo kwayo togenda kuzibya olwo lunaku, eba yakuweneyo nga kwolwo lwevuddeyo eringa eyaviiriddeyo kwe, nti evuddeyo okutegeeza olunaku lwolwo olina okubeera mu nsi giwedde. Evaayo ne balangirira tusiibe tusaale salatu fajiri, evaayo ne balangirira nti abadde ali emmere erekera awo, okusiiba kutandisa emambya. Evaayo ne tubala ennaku olunaku luweddeko, omwaka guweddeko, mambya eyo walfajiri agalaide ki? Emambya. Amakya obudde okukya, emambya esala busazi, abantu ne bava mu mayumba gaabwe ne babuukira amamotoka nga bw'otuulaawo butuuzi emmotoka we zituukira buli luguudo, okakasa nti bano engeri gye bava mu mmotoka bwe baba bayina bwe balumba abiri kadaseneka ng'emisinde gye bayingira buli omu okuyingira ekibuga ogala hawla wala quwwata illa billah. Waliwo n'abakyala bamu bajja nga byetisa essigiri ng'enyookera ku mutwe atambula watuuke mu katale ng'ateekako mutesi matooke, abantu bali tayina budde bunaakuna sigiri ajje ekola ki? Eyaka omuntu ng'atambula nage nituuka mwenu ng'abantu enyingira gye bayingira ekibuga bwe baba balumba muntu adduka, abamu ne bava entebe rodi ate ne basinga nobalaba nga bayise mbageze bwayise ate abeewayise obalaba bubadde ntebe
abafe ndatete bagenda jinjaloti abijinjalo basalamu basazi badanate nuka subhanallah chiche chiri musimu mambi ya sadi na yibachankala niza wuna just mambi ya yibachankala niza wuna insisa cha alige budi umari kisini kwa nukali kuchiala kati uwe ndatete ato kusala na deni jinjaloti nuwe jinjaloti na deni wachibu kutia sika kijali mambi ya yibachankala niza wuna yibachankala niza wuna ati Allah ukulaire chintu bamanyi batafsiri bagakyala yidde kibeera kiki abala bagamba nti talayira kintu illa likathrati manafi'ihi okujja kuti Allah kyabalayidde kibaamu emigaso mingi amebaga nti Allah ekimulayiza ekintu kyonna mu Quran washams wa buhaha ebyo byonna Allah kyalayidde alayira lwamu ku nsonga bbiri ekisooka Allah subhanahu wa ta'ala alayira ekintu likathirati manafi'ihi lw'emigaso emiyitirivu egikirimu ekyokubiri lwakulaga nti ekyo Allah subhanahu wa ta'ala kyalayidde kinene kinene nnyo idhan Allah yalayira wanagamba nti fala wa rabbika ndayira Allah la yu'minuna tebannaba kubeera bakkiriza era tebajja kubeera bakkiriza hatta yuhakkimuka fima shajara bainahum okutuusa nga bamaze okukulamuza ggwe ku mbereberezi yonna ebeegudde wakati waabwe olwo oluganda gye luli embereberezi mugimanyi endooliito akacyankalano konna ensonga gye batakkaanyizaako okusika omuguwa okubadde ebyo byonna bina bitegeeza ekintu kyekimu ensasagge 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 yonna kasiteegwawo abantu betukkiriza abo nti bo obukkiriza bwabwe bujjudde be bafuula nti ensasagge yayina ojjira mulayaani balina kugenda wa muhammadin sallallahu alaihi wasallam nabbi wanagambawo kiye oba okitegedde ekyokubiri bwe bamala okukkiriza nabbi abalamule tebikoma ku kukkiriza bukkiriza atulamule aa waliwo n'ekirala ثم لا يجد في انفسهم حرجا مما قضيت ويسلم تسليما عايشه تقول نيو اولوغاني مالو كوبانغا بالامدوا نبي محمد غامبا كالي تاليو اولوغاني مالو كوبانغا بالامدوا بوينو اها توكيرابا اولوغاني مالو كوانتو بوينو يا بالامدي بزاكو شي ثم لا يجد في انفسهم حرجا تبسغالا مكاكونكو ناكونا mima kawaita mwecho chobo kwa zechi oramude wa yusallimu taslima kari gama ni basi damu kuru sida muka mwecho ya mewe wa yorwe wa mwakaja tukiriza samibna wakata tuli bila tukuhonze kumanga oramude yani inabu mwilu wanaro uli yanga bakulamuza Qur'an bakulamuza ahadithi lumbaka Muhammad sallallahu alaihi wasallam bakulamuza ebigambo by'abamanyi abeyesigwa n'osigalamu akakunkuna hadha dalilu ala adami kamali imani hadha shakhs ako kabonero akalaga nti obukkiriza bw'oyo omuntu tebunnabakola ki tebunnabakola buli lwonna lw'olya ng'omuntu bakulamuza ayat al quraniya wal ahadith annabawiya ayati za Qur'an ni hadithi za nabi ngasigala tamatidde omanya obukkiriza bwe tebonna bakola ki tebonna bakutula ekyo Allah yakiragira sowa tunisa ndowooza aye eyokusatu oba eyokuna naye wiiki eyaggwe nagikoonako wa idha jaahum amrun min al amni bwe baba bajjiddwa ensonga yonna eyinza okuba amru min al amni nga nsonga ya mirembe era esimawulire gassanyu nga omulembe gwa nabbi babanga baliawo ne babagamba nti abagenza ekindo olutalo balubambuti ne bagamba alhamdulillah naye nga okukiwulira Allah tabakkiriza kukyogerako wabula balina okulinda amawulire gave wani gwa nabbi Muhammad sallallahu alaihi wasallam nga bula ne mumateeka g'amagye jeno waafa tomalaga mubika sebo gwe oba okitegedde tumala gabika jeno ngumbika ngani obo kira ngumateka bakaba jeka limba je omunene abikwa muki
munene tumalagalira ebintu kana gundi afudde atya bajja kubuuza era wuwa era kiki oyinza okubulabira nkola era bagamba nemateeka gamagye jeno olwaba bamwetaaga tebamutumira kano sebo kano tamuleeta ganti ntwala ngaani oba kitegeera jeno munne oba ali waggulu we yalina okukola ki yalina okumunona kyovulaba ne nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bwe yafa sebo abantu kyabazitowako okumubika ngaani agezana nange ati nabi afudde ng'okiiso kya mukama ate oba bombalu yayimbira ne muzikiti nakwata ekiso nagamba njagala kale mpulireyo omuntu ng'akiyisa mukamwa nti akoze eki afudde omuzikiti guna ne gudda ngwama abali mukasonda wali boogera mwama n'abali wali nga wumbalu afuse baaliwa nayimiridde nejjambiya nga ndikwegeza bugezo ga nti afudde ne bamulaga kati gwe mukama waffe gweotugamba kikale gwewekiso nabagamba nti nze mmanye eki agenze bugenzi wa Allah kumuwa amateeka nga Musa bwe yagenda naye Allah amuwa amateeka nabafaamu yawo mulijaina kino kisobola okutegeeza nti n'omunene awubwa oba kitegeera n'omunene asobola okuwubwa n'aba n'amasala naye ng'ayinamu mafu oba kitegeera nekyasa amasala nga galinamu mutwe munene naye ayina amasala mafu damu abatubula nemusoma wallahi waliwo entukaawo nembasaasira nga wallahi mulina obuzibu seeka asobola okujja wano ng'amenyawo ebya munne n'ayiwa wiino n'ayogera ebigambo ng'abulako katono kujja mu kanzu ate omulala ajja ng'anywezaawo kati mwene mugaa abasajja bato oba mukola mutyo obola mubikwata mutya ng'oli ajja amenyawo ebya munne ngo amaanyi g'akozesa allahu kaseeka tajjaemukanzi wa omulana ajja ng'anywezaawo nedda biriba ebituufu ati mmwe simanyi musigala mutya senga mwakwata ekigambo kyenabagamba muba muwonya ebyobuga byenabagamba nebagamba teri bujulizi mu Qur'an oba mu hadisi z'omubaka okujjako ng'omuntu asobola okukukyusa n'abuteeka ku kyayagala si bwenabagamba naye gwewoonera ani baatukulembere yategeeranga gwebootegeera aho atandika okukukyusa ekyo kyotugamba mubasalafu kyebagamba mweyo aya abaatukulembera kyebaategeera mweyo hadithi kati omuntu asobola okukuyita kati ku saawa zino nagamba mujje tubasomere obujulizi buli ayagala okuwulira obujulizi obunywezawo mauledi ajja atuule iyi nze bwemba ayisenze mubuuza kyogamba kati jibuliru ekomyewo egenda kuleetayo obubaka obupya oba kitegedde kyogamba jibuliru agenda kubeerawo ewammwe awo omutuyita waliwo meseji empyekoze eki kubanga obwomubaka Muhammad sallallahu alaihi wasallam jibuliru bwe yaleetanga bwo bwakola ki bwakomekkerezebwa mauledi tekoze eki gamba terabiseeni siwe kiri ayate kuotuyita ogamba ogenda tusomera obujulizi obulaga nti mwekola ki awo tuba tulinda kulaba ku jibuliru ng'aleeseyo obubaka obupya wa illa bwe kitaba ekyo tumanya ekifo ekyo kibi kigenda kukyusibwamu amateeka ga Allah waliwo amateeka ga Allah gagenda okwogerwa ekifuula nnenge era omusiraamu aba alina kyewala ekyo ekifo aba talina nagendawo tibagenda kusomera obujulizi nti obunywezaawo amawuledi jibuliru agenda kukomawo aleeta obujulizi obupya oli nabbi ogenda kukibwako meseji tayib allah subhanahu wataala yagaa nti waidha jaahum amru min al amni abasiraamu bwe bajjirwa ensonga yonna eyinza okuba nnungi awa elkhawfi obanga erimu okutiisa oba erimu ki okutiisa ebimu ku bigabo byempulira ku mumwa gy'abantu omusajja yakyankalamiza eduniya yonna omusajja yakyankalanyiza ki eduniya yonna ebigambo biwulirawulira eyo mumwa gy'abantu nga babyogerayogera ekiraba omusajja yakyankalanyiza eduniya yonna hawlala subhanallah abantu bayireka
imamu omukuba imamu abasomesa bano alina ekigambo kyaŋŋambye naye kyewuunyisa ŋŋambye omusajja si musiraamu imamu kyebiri akasa ye tajja kunyiiga kumwogera ŋŋambye omusajja aŋŋambye sina musiraamu maseeka wa mwoyo abakuba muyimbi awali omwaka abadde akimaze muyakubye heiti ekyankalanyiza eduniya yonna olaye abantu balina ebigambo byewunyisa oluya naye weotoyiza mute bweyo hiiti bo abantu babizizza mu birala fe tuli ku birala nabo bali mu birala Allah subhanahu wa ta'ala baddu baallah kyatugamba ensonga bwebezze nga erimu okutya oba erimu amawulire agassanyu oba erimu ki Allah subhanahu wa ta'ala yatuwa amagezi ekizibu ky'abantu Allah yasooka n'akyogera nga adhaa'u bi ekizibu bo kye bakola bwe baba bagiddwa ensonga erimu amawulire agessanyu oba ag'okutiisa adhaa'u bi osiŋŋana bonna bakola ki ate bagyogerako oli naagyogerako nonnakomentia nonnayogera nonnayogera kyalla n'atuwa amagezi walau radduuhu ila rasuuli kale singa ensonga ebaba bagizizza eryomubaka oba hadisi z'omubaka muhammadi sa salam wa ila uli l amri minhum ne bannannyini kumanya mubo akate n'ensonga ensusseeko kangize ewaani omuwalimu ambuulire era bw'oba osazeewo okukuŋŋaanya abawalimu bokka n'obaggalira mu kisenge ne twesibiramu ffekka ne tubaako ensonga eyo gyetujyogeramu nga tuli bawalimu ffekka bayinza obutakubuulira kyetukkaanyizaako nga buli afulumaga wai tukireke tukale tukiveeko bubi naye nga tulina mutuufu kyetukoze eki naye nga buli omu atyabutinaka nawuliddeko imaamu abamukunya ku leediyo baba natukaga nti wali kibuuzo kirala bwe tweggalira ngaabawali tusobola okufunayo ekyamaanyi okusingako ebitambulama walau radduuhu ila rasuuli singa ensonga babagiddiza ani omubaka wa ila uli l amri minhum ne bannannyini kumanya laalimahu alladhina yastambitunahu minhum baali badde bamanya abawalimu kyebabakenunuliramu abawalimu baali badde basobola tukenunuliramu abaali mubagambe kino laalimahu alladhina yastambitunahu minhum allah subhanahu wataala agamba walaula fadlullahi alaikum warahmatu singa si bulungi bwa allah nakusaasira kwe erimmwe abantu lattabatumu shaitaana illa kalila mwaligoberedde sitaani okujjako abatono mummwe okujjako abaki singa si kusaasira kwa allah erimmwe abaddu na bulungi bwa allah erifa abantu bangi baligoberedde shaitaani okujjako abatono waqala taala allah subhanahu wa taala nagamba man yuti rasula faqad ataa allah omuntu yenna bwagondera omubaka muhammadi sallallahu alaihi wasallam faqad ataa allah aba amaze okugonderani allah subhanahu wataala buli lwonna lwogondera nabbi muhammadi sallallahu alaihi wasallam n'oyimirira bwe yayimirira n'okulanga bwe yakola n'osiima kye yasiima n'ogaana kye yagaana oba omaze okugondera allah ate bwojemera kitegeeza bwojemera omubaka ni allah oba okoze eki oba omujeme tubula allah subhanahu wataala yatugaana okuyitawo allah jalla wala buli nsalosalo weyaziteeka yatugamba naffe wetukolaki wetukoma ya ayuha alladhina amanu la tuqaddimu baina yaday llahi wa rasuli abange mwe abakkiriza temukulembera allah namubaka abavuunuzi abalungi abatafsiri bagamba temwetuminkirizanga temwetuminkirizanga nemususa allah ekintu weyakikomya oba omubaka muhammad sallallahu alaihi wasallam weyakikomya mubaka sallallahu alaihi wasallam kyeyalagira kyetugamba kyatagamba alaihi salatu wassalaamu kyetukikola era fakad hadharana shari alhakim era allah subhanahu wataala omuteesi w'amateeka yatwewaza
atwe wazachi okwa okana kubigambo byo mpaka Muhammad sallallahu alaihi wasallam naga man falyahdhar alladhina yukhalifuna an amri an tusibahum fitna au yusibahum adhabun alim. Allah tugamba beke bewali nyo begendereze alhadhar kwekubeera kubwerinde ng'oli kubwerinde essaawa yonna okuba baluwa bagamba okubeera kubwerinde alladhina yukhalifuna an amrihi abaawukana ku biragiro by'omubaka Muhammad an tusibahum fitna. Allah ayinza okubatuusaako eki efitina esobola okubatuukako efitina esobola okubagwira mubeere ku bwerinde buli yenna yawukana ku bigambo bya nnabbi okubeera nti efitina ekizibu saawa yonna kisobola omumugwira olw'okwawukana ku bigambo bya alayhi salatu wassalaamu an tusibahum fitna au yusibahum adhabun alim oba okutuusibwako ebibonerezo ebirume nnyo lwakwawukana kuki ku bigambo bya mubaka Muhammad sallallahu alaihi wasallam nitugenda naffe byetwagala byetulaba. Eyo aya abamanyi baffe abatafsiri bagamba Allah yagissa oluvannyuma lwa ghazwat Uhudi mbaka salawatullahi wasalamu alaihi yagamba basahaba barumat abakasuka nabagamba mbeerawo waggulu sawaun lana aw alaina tuwangudde oba batuwangudde mubeerawo era bagende Uhudi e Madina babalagawo nabiuyabalaga kubeera webagamba kubeera ogende e Madina abakulambuza abakulaga kati ate eri wansi waali kikko kati batonga eri wansi mu kikko nabbi saa sallama nayingira ne basahaba ne bayingira wansi ne balwana naye nga banaagali waggulu nabo bakasuka kati abashiriku olw'okukasuka kw'abano abaali bali waggulu baakosebwa nnyo ne balaba nga tebakyalinawo magezi gonna ne badduka n'okudduka ne bagamba alhamdulillah bana abasiraamu olutalo tukoze eki tuluwangudde kati abasajja bano we badduka baba bagenda okulengera bali ababadde waggulu nga beekumyemu obutaaka basahaba bannabbi abamu bagamba ati tukkirire olutalo lwonna balukoze eki luwedde n'okuluwangula tuluwangudde eyali abakulembera nabaga nti nedda bane mujukenda dekyekuganda yatugaye tubeeraawo tuwangudde batuwangudde tetuvaawo ne bamugamba nedda nabbi ekyabadde ekigendererwa mu kigambo kyetubeere wano just kulwana lutalo tuluwangule kati ate olutalo tuluwangudde ali wano tukyakola wokitukumba waani ekyo kyebaakola kyebayita ta'wiiri okutandika okukyusa ebigambo okuvunula ebigambo nabbi agamba kino gwe n'ovuunulamu ki kirala Allah agamba kino gwe n'ovuunulamu kirala ayati mekamukomaani abantu zebakyusa ne baziza kubo byebaagala ekyo bayita ta'wiiri yegimu ku maswaibu agali mu duniya mukummenyi hadisi egamba kirala ye naagikyusa n'agisomera ku ye kyakola kye kati naabo baakyusa baakola ta'wiiri ne bamugamba nti anedda yasi nabbi yajagala mutubeere wano tuprotectinge ekintu kyawedde eddala batandise n'okukuŋŋaanya eminyago eri wansi bakuŋŋaanya atugende nga bavaayo nga basigalawo abatonotono abasajja ne bagati aha ekibadde kitukubya bali kati bakoze eki bavuddewo twetoloole ne bagenda wali ne basiŋŋaanawo abaali basigaddewo abatonotono ne babatta baatemwako emitwe ne babafumita ne batandika okukuba basahaba bannabbi abaali wansi ne nabbi Muhammad saa sallama nga mwali ne bamukuba n'amannyo ga agamu ne gaatika sallallahu alaihi wasallam okutuusa basahaba be bamugwako ng'ali wansi ne bajja ne bamugwako mu ngeri y'okumubuutikira abaali basigadde abala ne badduka ne bagamba olutalo lugaani wakutira sabuuna min assahaba basahaba bawe ensanvu baafiira waawo kaasi nsanvu n'okusoba baafiira waawo era lwe lutalo olwasooka okuyigiriza abantu baziika batya abantu abangi nga bafudde mu busiraamu abaffe tubanaaza tetubanaaza
tubasaalira tutya amasira gatandikira olw'obungi bwabwe basahaba abaafa tebaali tebalabangako subya ne hamza muyafiira radiallahu anhu waardah nabbi gwe yali ayagalanga ki awo olutalo lwali lubi nnyo lwafuukira basahaba ekintu ekizibu ennyo naye just ekyabaleetera akabasaabu kwawukana ku kigambo eki mubeera tuwangudde batuwangudde temukola ki bo ne bavuunula ebigambo bya nabbi sa sa ekyaddirira lutalo kubeera lubi bagamba ibuliisi yajja n'okujja mu lutalo neerangirira ne gakutira muhammadu muhammadi attiddwa basahaba balangawulira ekyo ne badduka bagamba bannabbi attiddwa kitegeeza ekintu tekyalina lugendo naye jasti kigambo kimu kwawukana ku kigambo kimu mubeeraawo kyekyo allah subhanahu wataala kyeyagaa nti falyahdhari alladhina yukhalifuuna an amrihi beewale nnyo abo abaawukana ku kiragiro kye sallallahu alaihi wasallam antusiibahum fitina allah okuba nti fitina ejabatuukako aw yusiibahum adhaabun aliimu oba okuba nga batuusibwako ebibonerezo ebiruma allah subhanahu wataala mu ayina mu suratu al ahzaab aya 36 allah gaa nti wama kaana lmuminin wala mumina idha qada allahu wa rasuluhu amra an yakuuna lahum alkhiyaratu min amri waman yasi llaha wa rasulahu faqad dalla dalala mubiina allah yagamba subhanahu wataala tekigwanira mukkiriza yenna musajja oba mukyala allah bw'aba ayina ensonga gy'asazeewo n'omubaka ayina ensonga gy'asazeewo tekikukkirizibwa ggwe omukkiriza okuddayo okuwa endabayo mu kusalawo kwani kwa allah n'omubaka towandabayo allah yagamba asobera togamba nange mbadde endaba oba mbadde ensuubira oba mbadde naaba kino kikola abadan era basahaba bannabbi ridwanullahi taala alaihim ajmain beewalanga nnyo baatyanga nnyo omuntu ayawukana ku bigambo bya nabbi olumu nga tebaagala na kubeera naye kati allahu subhanahu wataala nabbi saa sallam yamuwa jawamii lkalim ebigambo jawamii lkalim ebigambo ngaayogera ekigambo kimu nga kibuna iwe kiri nabbi naayogera ekigambo kimu naye nga kirimu amakulu amayitirivu nabagambako wano nti eddiini eno nabbi waffe sallallahu alaihi wasallama yamanya nti eddiini eno gye bujja egenda kendeera egwemu mbantu ate tekyaliyo nabbi agenda kujja wabula n'atuwa ekyokwekwatako ye hadithi ya alibaabu musaaliya twagisomawano siwe gwali tetwagisomawano nabbi sallallahu alaihi wasallama bwe yamanya nti eddiini gye bulijja egenda kutuuka eggwe mubantu ate olubeberye eddiini bwe yaggwanga mu bantu nga allah asindika nabbi omulala siwe guli nga bweggwamu ngaasindika nabbi omulala kale ate kuwona waffe tekyaliyo nabbi kati nabbi bwe yamanya nti eddiini egenda kugwa mu bantu n'atubuulira hadithi ya ibaadu musaali yagamba وعظنا رسول الله صلى الله عليه وسلم موعظة بليغة نبي يتقول لله ونكرمه ونقول لله بليغة دواغين دوالا دواغين دوالا ونقول لله يتقول لله وكما يرى دواغين دوالا وجلت منها القلوب نيمت ما جف جاك ولا شيء جاك انكنا جاك وذرفت منها العيون n'amaziga negakola ki amaaso negakulukusa amaziga olw'olubuulira nabbi lwe yatubuulirira fakulna nitumugamba ya rasula llah mubaka wa allah kaannaha mawidatu muwaddii luno olubuulira lwotubuulirira nga lulinga lwa muntu asiibula kubanga omuntu asiibula akuŋŋaanya buli kyalaba nti kyekikulu okulamira abantu be nakibagamba nabaga abaana bange ekintu gundi temukikolanga mulimu nno sibu kusaawa yaboogera n'abaana be bazaala ebweru abamu boogeramu nebyo bebabanja ewahagisula tubanjayo omwana omwana oyo omuddugavu wewaffe naleka sibu ngaakiraani wahagisula tulinayo omwana gundi oyo gumulaba omuddugavu ow'ebitege muganda wammwe ng'akirese mu buwandiike la hawla la quwwata era bwamala okufa bannyina basenga nga musajja mukulu oba oliawo nesula naye afudde muba muliawo nga bajja bakootakoota
bakulu bannaffe ekituleese kwekwogera ku nsonga z'omwana oyo mwagala ki bajja basenga balwanirire omusaayi gwabwe almuhimu omuntu asiibula wallahi afunza ebigambo naye buli kyakubawo kiba kinene baana bange temukolanga kino baana bange genda naye gundi ammanja ettaka lya bundi bannaye twalitwala mukyamu mulize eyo si lyaffe gundi kukutira okutya allah gundi okutasaala afuna byabagamba abakyala n'abakubyabagulira abaana n'abakubyabagulira kati ne bano baga nti olubulira lwotubulira nga lulinga olw'omuntu asiibula gundi yateresa haki ye eri mu kifo bwe kiti gundi tumubanja ebigambo omuntu asiibula byagamba mbakuutira okutya allah temunsomera nga talqini nga nfudde talqini mugimanyi temuleetanga takliri nga nfudde temungoberezanga emiranga temukaabanga nga mugenda okunziika temungoberezanga omuliro entandanga temuzimbangako temugiwandiikangako ebyo omuntu omukulu asobola okubyogera ng'agenda okufa kiraba kati nibamuga nti olubuulira nga tutulabanga olw'omuntu asiibula ne bamugamba ya rasulallah owange omubaka wa allah fa ausina baako byotulamira baako byokola ki ayagala okuwulira nabbi byeyalaama biibino yagamba ekisooka osiikum bitakwa llah mbalamira okukyaki wahiya wasiyatu llahi lil awaliina wal akhiriin era kyekiraamu allah kyeyalaamira abaasookawo naaba naakolaki naaba naasembayo walaqad wasaina alladhina utu lkitaaba min qablikum wa iyaakum an ittaqu llah twalaamira abo abaawe bwekitabo abaaliwo olubeberye lwammwe nammwe okubeera nga mutya allah wa in takfuru fa inna lillahi ma fi ssamawaati wama fi l ard wa kaana llahu ghaniyan hamida aga kisooka mbalaamira okutya allah naagamba ekyokubiri wasam'i mbakuutira okubeera abawulize era abakulembeze bammwe babatwala wataa n'okubeera abagonfu wa in taammara alaikum abdun habashi ne wanaabeera zina abafutubbalako kubafuga nga musajja muddugavu yali muddu ave mu habasha mu ethiopia najjamu abawarabu nga yafuuse omukulembeze wammwe oba omukulembeze owawaggulu nga gwabalondedde ngaomukulembeze mwe mulaba nti abeerako wansi eddaala kummwe mwabawarabu naye nabyaga nti mumugonderenga mukole ki mumugonderenga omukulembeze bimaana ne bwe mubanga mulaba yali badde wansi kummwe mumugonderenga alaihi salatu wassalamu kale abakulembeze yo hadisi nga bagiteekamuko busu netugisomesanga nnyo ekubiriza okubagondera togiraba hali badde bajagala nnyo nabbi yakubiriza abantu okugondera baki abakulembeze wa in taammara alaikum abdun habashiyu naga nti wa innahu man yaishu minkum oyo yenna anaawangaalamummwe fasayara ikhtilaafan kathiira ajja kulaba enjawukana nga nyingi enjawukana jazirabanga ki ono ayogera kino ono ayogera kino seeka omwanywezaawo munne omulala amulimbisa omulala akafumaza omulala agamba kino okubyagaku uthumaani weyafa njawukana nezitandika kuali nezitandika bano bakhawariji bano bakhawariji bano kino nadega nawangalamumwe ajja kulaba enjawukana nga nyingi naye bwe ziba zize tukolanga tutya omubaka sallallahu alaihi wasallam njawukana bwe ziyitirira fa alaikum bisunnati laba wali okuwona laba tariiku naja ekkubo ly'okuwona fa alaikum bisunnati mwekwatanga ku ki ku nkola yange yani tariikati ekkubo lyange buli kye naliko buli kye nakola buli kye nalagira ayagala okuwonaawo fa alaikum bisunnati mwekwate ku nkola yange owulira ssebo si ye yokka wa sunnati lkhulafaai arrashidin almahdiyin n'enkola ey'abasigire bange abaalunganizibwa
abali kugulungamu abalungamizibwa bebani Abubakar ni Umar ni Uthman ni Ali enkola yaabwe naye omukoleki mujyekwate kuba nabbi yamanya nti abo tebasobola muvaamu tebasobola kuteeka mu ddiini byatutaddeemu era olaba emirembe gyabwe gyonna gyawona kuba nti gyayingira mu kakica nabbi yabeesiga ga nti n'enkola yaabwe mujyekwatako era emirembe gyabwe buli bulongoto bw'owulira awo omunoonyaawo nga takola ki nga taliiwo obakitegedde waawona wali safe nadala abo mubeekwatako nabo nkola yaabwe n'enkola yaabwe bwe yamala alayhi salatu wassalaamu n'agamba nti wa iyaakum ayaka addu alaiha binnawaajir enkola yange n'eyabasahaba addu alaiha binnawaajir mugirumiseeko mannyo magego manye omuntu okulumisa amannyo amagego sigano gano gasobola okutendewalirwa amangu naye gano nga ge gakutta omuguwa yali akola kinaaya an shiddati tamassuki biha aw alaiha yali alaga okuba obuyitirivu bwokuje nti mugyekwateko nnyo ng'omuntu bwaluma ekintu ngakirumisiza amannyo maki newe oyagala kutula gakutula newe oyagala kunyweza ganyweza kugaaya gagonza omuntu asobola n'okugira akagumba si n'akagaaya pe nagaaa nga yagamazeira obulaba bamanyi baffe bali yatusomesa sheekhe ng'agamba hatta abantu abamu bitonde ebyewuunyisa abantu abamu balwala naye nga bo be beerwaziza kubanga abamu bagamba nti omuntu okugaaya ekintu waliwo emirundi gyengaaya gyalina okugaaya kituuke okubanga kiri seefu okugenda munda mu buto naye abantu abamu mabugaati ezo engaaya tebaziweza agiramu ebirowe nogamuse nga gwakyagaaya essuwaani kuno kulaya gituuse wakati so gano amannyo allah yagateekawo ng'abasirikale abalina okwapruvinga nti kati no kituuse ogenda kiriswalya linuzuuli kikkirizibwa okukka mu lubuto naye amannyo abamutagawa na kyansi yaago kumalayo byegalina kukola agiramu ebija akababenuak akakkiriza ebyenda bineekolako binekolako yaf eno binafu okusinga wano wewaamaanyi eno ye security yeyenda aye togiwa mulimu gwayo oyagala security kiyitewo bisi era ogenda okulira ekiro nga ati haja olubuto terumukutte kyenda kyesibye abaana ne bamwetololaawo ne bamugjamu esisa ne batandika okumuwujja tetufunye obuzibu wano kiki haja emmere emukutte ng'ekyenda kikutte kumbe yabadde alya bubi nindeya nabbi saa salam atuyigiriza okulya obulungi alayhi salatu wassalaamu nabbi yatugamba nti mwekwate ku sunna zange olukwata ng'omuntu lwakwasa amannya amaki amagego n'agamba wa iyaakum wa muhdathaati lumuur mbeewaza ensonga zonna empya ezireetebwa mu ddiini mbeewaza ebintu ebipya ebikola ki ebireetebwa mu ddiini wa iyaakum wa muhdathaati lumuuri mbeewaza ensonga ezireetebwa mu ddiini fa inna kulla muhdathatin bid'a kubanga buli kintu kyonna ekipya ekijja mu ddiini kuba kuzuula mu ddiini wa kullu bid'atin dalaala ate buli kizuule kyonna buba buki bubuze awulidde sheekhe baddeyo mukyalo kagundi ka sheekhe hafidhahullahu ta'ala sheekhe saleh mbiru yatuvunulidde ekigambo wa sharra lumuuri muhdathaatuha nga masha allah niima rajul hadha yatuvunulidde ekigambo wa sharra lumuuri muhdathaatuha nagamba waliwo atafdhil tafudhiri kubaako kyosukkulumya nekyebasukkulumiza naye mu nsonga zonna nange nkootinga ye kati nkootinga bigalo bya seeka swalihe yagambye mu nsonga zonna ensonga esinga okubeera embi bida si bwe yagambye according to him okusinziira kuki kuye weyabadde akooti weyadagira ebigambo bye wa sharra al-umuri muhdathatuha
mu nsonga zonna ekyasinze okubeera embi yeki ebigambo byanyi bya Sheikh Swaleh mu biru ekitegede sibuyagambye ebyo temukootinga nze mukootinga Sheikh okujja nga mwagala kumutegeera bubi ebigambo bya Sheikh nabbi sallallahu alayhi wa sallam n'atwewaza ebigambo ebiki ebizuule mu ddiini naga nti buli kizuule mu ddiini kyonna buba bubuze rawahu tirimidi wa abu dawuda rawahu abu dawuda wa ghayruhu shekhe omumanyi yali ayogera ku hadisi eyoga nti wa kullu bidatin dalala ekigambo nti buli kizuule buba bubuze sadarat min afsahi lkhalqi kyava mu kamwa ko asinga ebitonde byonna okuba n'olulimi olulikiriya omanyi omuntu alikiriya mbeyogera yagamba kyava mu kamwa ka nabbi asinga okubanga ebigambo bibiri kiriya nnyo naga nti wa ansahu lkhalqi era omubuulirize asinga okubuulirira mu bitonde byonna naga nti wa alamuhum bilugati larabiya ate nga yabasinga n'okutegeera olulimi oluki fayashmalu nekibeera nga kibuna makana mubtada fi aslihi bidya akabenga omuntu agitandise bupya nga tebeerangawo ku mulembe gwa nabbi nga tebeererangawo ddala n'agitandika ebeeyingiddemu au fi wasfihi obanga erimu sifa esobola okuba mu wasifi yaayo nga ku mulembe gwa nabbi waliwo ibaada eyaliwo naye ono n'ajongeramu ebintu ebirala wahuwa kalamu wadhi yagamba wahuwa kalamu wadhi era ekigambo kya nabbi kirikiriya nnyo kullu bidatin dalala buli bid'a bubuze mahma stahsanaha mubtadiuha agitandise ne waali gisiiga atya akazigo esigala nki mbi fa innaha dalala era buba bubuze qala ibunu umar abdullah ibunu umar n'agamba kullu bidatin dalala buli kintu kyonna ekiyitibwa bid'a bubuze wa in ra'aha annaasu hasana abantu bonna ne bakiraba nga kirungi kigambo kya abdullah buli bid'a ki bubuze abantu bonna ne banakiraba nga kirungi kyovola abasahaba bannabbi muhammad sallallahu alaihi wasallam baali bewalanga nnyo baali bateekanga nnyo ebigambo bye mu nkola alaihi salatu wassalaamu ng'era beewala nnyo okumwawukanako alaihi salatu wassalaamu ahadisi nyingi wano tujja kuziraba ne bwetube titumaze lwali tujja kuzongerezaako ng'obulamu webuli biinillah lumu nabbi saa salama yatula ku mimbali n'agamba falamma stawa naga ijilisu bwe yamala okuteera n'agamba mutuule la hawla wala quwwata illa billah abdullahi bunu mas'udi yatuula wali ku mulyango ng'akyalina bweru asayawulikira mutuule waliwe yali ajja mu ttaka n'atuula bwamala okutuula nabbi n'amugamba nti aba abdurahman jangu mbadde sigamba nijja sikuulira kigambo kimu mukoleki we yaliwe yatuula lahalala nabbi n'amugamba mbadde sigamba gwe aba abdurahman jangu n'ayingira alaihi salatu wassalam radiallahu anhu bat sahaba baali bateeka nnyo ekigambo kya nabbi mu nkola era nga beewala nnyo omuntu akyawukanako nga bamutunulira nti bamutegeera nga tebamutegeerera ddala okuwulira nti ayawukanye ku kigambo kya nabbi muhammad sallallahu alaihi wasallam ekyokulabirako lumu ibuni abbas radiallahu anhuma ye ne taata we yali e makka n'agamba abantu nti mukkirizibwa okukola tamattuu tamattuu kyeki okukola umura n'ogoberezaako ki hijja timukkirizibwa obikola kaakati kyebaava bamwanukula bamwanukula mwalimu ne sahabiyi we baali bayita abdullahi bini zubairi ne bamugamba nti abubakari ne umaru baagaana abantu okukola tamattuu oba wedde ekigambo kyebamugambye ye abagambye ki nti mukole tamattuu nabbi yatukkiriza ogikola oba wedde bo ne bamuddamu
nibamuga Abubakar nibamuga Abubakar kakati Nabi sallallahu alayhi wa sallam agambe chintu niwabayo na agamanyi nibagama kakati Nabi na Abubakar nibamuga kwa chitakela Nabi na agamanyi Nabi Abubakar nibamuga kati Abubakar nibamuga bebamanyi kwa chitakela kati ono Ibn Abbas abagamba Nabi agambe chino bwone bamuddamu nti nedda abamanyi baffe bo bakola ki jukira abate bagamba awamu nokuba nga Nabbi yakkiriza okwekwata ku nkola zaabwe Nabbi yakikola ki naye wano owulira Ibn Abbas yabaddamu yagamba yushik antanzila alaikum hijaratun min assama yagamba kabulako katono kabulako katono obudde bulebaleba Allah subhanahu wa ta'ala obuyinja okubeera ndiggula nga gugudde mu ggulu bubazikirize wabula katono nnyo nnyo obuyinja okubeera ndiggula guve mu ggulu bubazikirize mwenna musaalewo lwaki abagamba ekigambo ekinene ekibatiisa n'abawa ensonga n'abagamba nti aqulu lakum bagamba qala rasulullah sallallahu alaihi wasallama ombaka yagamba وتقولون قال ابو بكر وعمر نعم ان المسلم قال ابو بكر وعمر بغاما ولدي ولدي زكروزا تابنا فيزا نعم ان يوكي ما يغلق سيغا بيوغيرام اما يفضل يا ابو بكر وعمر نيوانا تاغوسي ابا غاما انتي مبغاما نبي غاما نعم ان المسلم قال ابو بكر وعمر بغاما نعم ومن يوا حديث بيلين من الحديث يا غامبا انت ابو بكر بن عمر وما ادراك ما ابو بكر وعمر ني ابو بكر بن عمر بيبوغيرا كاو مونجوغيري نيانغو اوباتيغيرو تيا ايه اوتيغيرو تيا ابو بكر بن عمر بيبوغيرا كاو ويمانا قام بيشكام ابن ابن باز رحمه الله تعالى يتوقر نعي باتواني كم كتابه شاء أو بقول والسنة كتابه شاف المزبوع جامعة الإسلامية يم مدينة كتابه شاف بقول والسنة كم كتاب ابن باز نشوف ما يشيل ما يكتب أما يبغى ما إذا كان قول أبي بكر وعمر بتشبه رانج بيشكام بتشابو بكر وعمر هكذا يرد بيشتو بيشدي زبوايو ويضرب بالجدران ngabwechito bechikasukwa nebachikasuka ku bisenge idha arada qawla an-nabiy sallallahu alayhi wasallam singatu kisingana ngachigezako ku challengeinga obo kubagana ne kigambo kyali kya nabiy sallallahu alayhi wasallam fa kaifa uruzo tya biman arada qawla rasulillahi sallallahu alayhi wasallam بقول من دونهما اوروزو تياتي كومونتو ينا اشارينجينغ ايبيغامبو بيا نبي نغا ايميريدي كوبيغامبو بيا abantu abali wansi wa Abu Bakr ibn Umar obaki yas jako mutegedawo agambe Abu Bakr ibn Umar zo tobene Umar bwe baberange ekigambo kyabo kikonagana ne sha nabi echa Abu Bakr ibn Umar bachikwana ne bakora ki ne bachikasuka yeri ku kisenge olwokuba kikoonaganye ne kya nabbi olowooza otya ku muntu akoonaganya ebigambo bye n'ebya nabbi ng'ali wansi wa ddaala lya Abubakar ne Umar oba okategedde ako kiki olowooza ku oyo kye yalikoleddwa olowooza akolebwa ati oyo bwe bira ng'ekya Abubakar ne Umar bakikasukayo bwe kiba kikubaganye n'ekya nabbi kati olowooza ani ayinza okuyimirizaawo ekigambo nekitwalibwa ngali wansi wa ddaala lya Abubakar ne Umar basahaba nabi sallallahu alaihi wasallam ahadisi mpitirivu ezaraga butya bwe bagoberera omubaka sallallahu alaihi wasallam hadisi emu eri mu sahihi muslim anna nabiya sallallahu alaihi wasallam raa khatama nabi sallallahu alaihi wasallam yalaba khatiman empeta min dhahabin gayali ya gold
fi yadi rajuli nga omusajja ajambadde musilaamu nabbi mubasahaba yatunula bwati ngaatunulidde n'alaba empeta ngaomusajja omubasahaba be ajambadde naye empeta eyo yali ya goldi ng'ate nabbi yabagaana dda abasajja okwambala goldi mu nsingo oba ku mukono oba ssaawa oba mpeta nabbi yagaana ku musajja yenna tayambalanga goldi kati nabbi agenda okulaba mu basahaba waliwo ayambadde ku mukono gwe empeta nga ya goldi ayinza okuba teyaliwo nga nabbi agaana ekyo ayinza okuba yali mupya nabbi sallallahu alayhi wasallama kye yakola fanaza'ahu n'amugamba jangu n'agijjako ku mukono gwe omusajja fatarahahu nabbi n'agikasukayo bwamala ogikasukayo wakala n'agamba ayamidu ahadukum ila jamratin min naari omu mumwe ayinza atya okuddira eryanda ly'omuliro fayajcaluha fi yadihi n'aliteeka ku mukono gwe oyinza otya okuddira eryanda ly'omuliro n'olyambala nabbi sallallahu alayhi wasallama bwe yamala n'agenda faqiila lirrajuli omusajja kyebava bamugamba baada ma dhahaba rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam oluvanyuma lwomubaka okuba nti yali agenze ne bamugamba khudh khatimaka kendo ojjeyo empetayo olaba bamuteeka mukasunda basi bamusajja khudh khatimaka kendo ojjeyo empetayo fantafiu bihi ogifunemu emigaso emirala olaba osobola ogyewa omukyalawo kubanga baba abakyala bakkirizibwa osobola ogisaanuusa n'ogyamu sente n'ozitunda osobola ogikozesamu emigaso emirala qaala omusajja n'abaddamu n'abagaba la wallahi la akhudhuhu abadan waqad tarahahu rasulullahi sallallahu alayhi wasallam n'abagamba wallahi sisobola kuddayo kukwata bukwasi ku mpeteyo bingi nti nabbi yaginzigyeku n'agikasukayo sisobola laba shiddatu lmutaba walimtithar liawamiri rasuli sallallahu alayhi wasallam laba engeri basahaba gye bagoberera n'okwekwata ennyo ku bigambo byani by'omutanda muhammad sallallahu alayhi wasallam hadisi endala hadisi ya abdullahi ibn umar lumwaba ali ku mimbari asomesa kyeyava agamba la tamna'u imaa llahi masajida llah abange temugaananga abakyala okujja mumizikiti abazaana ba allah temubagaananga okujja mumuzikiti wafi riwaya endala qaala bilaalu bunu abdillah ibunu umar mutabaniwe kyeyava amugamba mutabaniwe yali mubatudde namugamba nti lanamna'ahunna tujja bagaana abagambye nabbi yagamba abakyala mubakole ki mubaleke bagye basaale kati abdullahi ibn umar bilaalu ye mutabani we ngawo taatawo nga taata embeera yakyuka ku mulembe gwa nabbi byali birala abakyala betulina balala omulembe gwakyuka fa aqbala alaihi kyava amutuukira n'atunula gyali fasabbahu sabban ma sami'tuhu yasubuhu mithlahu qabd raiwa hadisa agamba nti fasabbahu sabban riwaya endaga nti fasabbahu sabban shay'a yamuvuma ekintu nga mwekanga fa aqbala alaihi namwolekera abdullahi fasabbahu sabban shay'a yamuvuma ekintu ma sami'tuhu yasubuhu mithlahu qat simuulyako ngaakivumya omuntu yenna banna yalabika yamuvuma kinene olaba raiwa hadisi yakisirikira yaga sabbahu sabban shay'a yamuvuma ekintu simuulyako ngaakivumya omuntu yenna bwe yamala waqala namugamba ukhbiruka nkugamba an rasulillah nga byenkugamba biva ku nabbi wataqulu lanamna'ahunna nonziramu mugenda bagaana
bilalo n'atereera n'addamulayo nagambuze yajya enjala kubikwatagana ku nabbi tebawulira muntu yenna ng'ayogera ekigambo ne bamulekera asaba bannabbi engeri gye bamukwata engeri gye bamwagala emmere hadithi endala majaa fi lbukhari ibamu bukhari أن عبد الله بن مغفل عبد الله بن مغفل رأى رجلا يرى مسجى يحذف قال حذف حذف قبل كتك كانت مونغالو نوكا كوبا كاينجا تكا كاينجا مونغالو نوكا كوبا مزانيو مجاد كتنبت ونو عبد الله بن مغفر نرى مسجى يحذف باكا ينجا بوات نينغالو بامرابا باكا ينجا كو نعم سومسا نعم غام فقال له نعم غام لا تحذف تودا يكوبا كان كواكا تكوبا كا ينجا فإن رسول الله صلى الله عليه وسلم نهى عن الحذف أو كره أو كان يكره الحذف nabbi yali akayinja ako akagaana okukakuba oba kali nga akatamwa waqaala era yali nga agamba innahu la yaqtulu ssayda tekasobola kutta kintu kyoyigga tosobola kukayigisa kintu kiri bona oyiga okukakuba nimujja kulaba engamiya nga eyitawo oba eki engabi okoleki ogikubisa akayinja ekoleki tekatta kintu kyoyigga namugamba wala yankau l aduwu tekasobola kulumya namu mulabe tekasobola kukosa mulabe nti oyiga kukakuba ngaoyiga okuba sabbaawa ekiwundu ojjamu okubaafe tekatangira namulabe bwoba oyiga okukakuba nabbi n'agamba wala yankau l aduwa wa innahu yafqau l aina naye ate ekizibu kikalina osobola okukakuba nekakuba omuntu nekagjamu eriiso ngaeriiso kasobola olikosa eriiso ly'omuntu osobola okuba akayinjako nekakolaki nekalijjamu wayakisiru sinna kamenya n'erinnyo muntu asobola okukakuba erinnyo nerimenyeka thumma ra'ahu waayitawo ebbanga agenda okumulaba zeemu era akakuba faqaala lahu n'amugamba uhadithuka an rasulillahi sal llah alihi wasallama nkubuulira ebigambo okuva ku nabbi annahu naha ani lhadfi yagaana okukuba akantu ako أو كره الحذف أو بيا كتما وأنت تحذف تحذف أتنو الدم إروش أقوبا كانتوا ناغامت لا أكلمك كذا وكذا وفي رواية لا أكلمك أبدا نامو غام بسيري ديوكو غيرانا أوي وبرام بانجيبو نا بشراحة بمبغام انتياتو يقول يا غام بيشو يالي موانوي namugamba mwana wange sigenda kuddayo kwogera naawe paka lwendifu naye omuntu okuteekaku kalantiini yokutayogera naawe ng'omuyinako oluganda awangala naawe obeera kuntu okiyita mmere nala siriddayo kwogera naawe allah lwaki lwakulaba nabbi muki mukama sala llah salam qaala lulama fafi lhadith mu hadisi eyo ta'dibu man khalafa sunnata nabiyi sala llah alihi wasallama wa awamirahu صلى الله عليه وسلم بالتعزير mwekyo mulimu okubeera nti omuntu bwayawukana ku bigambo bya nabbi sal llah alihi wasallama bamuwa ekibonerero bamuwa ekibonerezo agunjulwa balina okumugunjula malirize negundi eno athara eno mpanvuko neŋŋenda gifunza gituba tumaliriza nayo أثر يا عبد الله بن مسعود تجد بوقو لكو إشارة أثر يا عبد الله بن مسعود مسعودي المجتمع يا سنن الدارمي ني مصنف وابن أبي شيبة وقد صححه الألباني رحمه الله تعالى إمام السنة إمام السنة يصحح حديث أثره إروى
onanyumya agamba Al-Hakam ibn al-Mubarak anna Umar ibn Yahya qala agamba samitu abi nawila tata wange yuhadithu an abihi ngana yanyumya okuva ku tata we qala agamba كنا نجلس على باب عبد الله بن مسعود رضي الله عنه قبل صلاة الغداة تواتو لغاكم اليانغو وعبد الله بن مسعود نغا صلاة السبوية تنطوكا فنبالي بايزبي نغا بجي وعبد الله بن مسعود كما شاء أبارسوك سبحان الله بو بافانغا ينيو وكتولي للا شبه تيرين أبارسوك بافانغا يكتولي للا شبه تيرين شيخ واني كاو ويش الجبين الله وبكر سوين جاكوبا بولي لكو ابن عباس بياتولي لعيلي مدوى زايد بولي ثابت ولا به نيوانا قصوكة مالي زي بدو باتو لنقا قمنا واني وعبد الله ابن مسعود كما شاء اقامنت فإذا خرج يا فرمانا مشينا معه غنفت فرمانا إلى المسجد كتوغينا كمسجدين فجاءنا أبو موسى العشري رضي الله عنه تبتلياه أبو موسى العشري تشاتون لكم اليانغو تمرين دافرمي عبد الله بن مسعود يريم سجد ممانين يو يسمكم نبيري من نيني نغبا مسمكو أينا بيزبا يتريف كاكاتي نغبا تولاكم اليانغو غفرمانا ينمو جينا مكوبا وباقينا نغبا سما أمبوز أحاديث شرعا كتبابا شارع وشاتون دي ومكوبا صحر الله نبيت أبو موسى العشري نجا كما تشوف فقال يا بغامبا اخرج اليكم ابو عبد الرحمن بعد تات عبد الرحمن افرميه اما زوق الججمري فقلنا تمغامبا لا النبا فجلس معنا حتى خرج ناس قالوا ما تدنا فاو وكتوس عبد الله بن مسعود يفرما فلما خرج يفرما قمنا اليه جميعا فنجمك وجينا واري تتعاملنا يتسيمبلي فقال له أبو موسى شبام قامت يا عبد الرحمن تات عبد الرحمن إني رأيت في المسجد آنفا أمرا أنكرته ولم أرى والحمد لله إلا خيرا نام قام بفونز نيشي انتو شنال بمزك تيبولو وبا إما بقى كاو قتم براق الصبح تقضى بيا مقا يشرى بيبولو نام قام نيشي تشنال بمزك تيبول النبي صلى الله عليه وسلم مزك تيبول النبي naye mu butuufu kyankubye wala era nengezaako okukiziyiza naye tomanya muziki gwe kufa naye bali kufa kaakati namugamba naye tomanya kiyinza okuba ekirungi kubanga Abdullah bin Mas'ud yasenguka nagende kufa wakadhalika ne Abu Musa al-Ash'ari بيا ذي يا من ناورا بيبقى مكبر الصحابة بالي كوفة نعالي حتى نعالي نعالي طيب نعالي كوفة يلا رمي يجمع مزي مزيك تقول كوفة عن غايمي ربدي أبان تقول نبقى مويونيا نبقى متنولي لا نبقى متنولي لا نبقى مويونيا إذا شيء كوزي نعالي من النبي صلى الله عليه وسلم ففعل كما فعل نبني يشكر الله من تقول نبقى كفر يجريم أسأل ويش النبي نبقى ومزا efujo ebali batandisa okulera balaba mumya kyenkozi naye nali nabi salama naakola nga bwenkozi ne bakakana tebali nga bamirembe gye balulaekya nabi saa salama agamba kino ensi yonna neesitima kati abu abdurahman ya abdullah bin masudi abu musa al-ashari amunyumiza kyalabye mu muzikiti eggulo namugala kala namugamba nti fama huwa walabye eki fakala namugamba in ishta فستراه ونبو وانقلل نبو جتشيلا لكم قال نام قام رأيت في المسجد قوما نلبي أمانتو مزكتين حلقا جلوسا بكوزي كساكو دائرة جلوسا لبتو دي ينتظرون الصلاة نيقا بايند الصلاة دارا بايند الصلاة اتوكي ينتظرون الصلاة في كل حلقة رجل نيجا بري ساق وين مريم مسجى وفي أيديهم حصى نيجا بيكونوا جالبين مو بيجا
nalabye saako nga ziri muzikiti batudde olaba naye nga buli saako weri mulimu omusajja aduubira nga bakutta obuyinja kabbiru ngagamba kabbiru mia mugambe allahu akbar emirundi kikumi nga basula allahu akbar babalira ku buyinja fayukabbiruna mia nga bagamba allahu akbar emirundi kikumi fayaqulu hallilu mia omusajja oyo aliamu aduumira nga kati kati mugambe la ilaha illallah La ilaha illallah mirundi emeka kikumi fayuhaliluna mia biranga kikumi bakiyiwawo abakireeta kati bwe yamubuulira ebyo qaala namuga nti famaatha kulta lahum kati obagambye ki olabye nga bakolere wabagambye ti kiki wabagambye mulaba bakolerera agamba qaala nagamba ma kultu lahum shaia sina kyenabagambye intidwara lira'yika wa intidwara amrik sina kyenabagambye nga ninda gwe omala okwerabirako ndabe kyonogamba era ndabe ekiragiro ki kyogenda okuyisa omwe nno mulimu okuba nti irimu ezimu tulina okulinda abakulu bazoogereko olabye teka sevidio kirabe mukaga omanye okyusakyusa ebifo oyimuka mudini butini njagala irimu ekugweremu bulungi bwe bwebajja okubuuza ti sejera yabyogereddewo nga tosobola bita ebya owulira yamuga irimu ezimu zirina okulindwa abakulu bakoleki bebaba bazoogeraku ffe abato baffe tuwulirize tumanye nti natambula nakino naye buli lwola oyagala buli irimu ogyogereko ojja kweleteraako abasa ojja kwogera ekigambo kikulakira enkeera bakikuwa kyogera laina kyogera naye nga bomanyi munziriremu tukudiremu yakiyogera byokakasa ngaojja kiyimirako enkya n'olunajja paka ku kaguli kikyo kyenayogera kyekyo na kati agamba nze saayogedde kigambo kyonna nalinza ojja okoleki weerabireko era ndabe kiki kyogenda okugamba basajja bali kutendereza allah la ilaha illallah allahu akbar tebali ku kirungi bali ku mulimu mulungi bali mukutenderera allah bali mu la ilaha illallah agamba ibn masudi afala amartahum an yauddu sayiatihim kale singa wabagambye obudde bwe bamala nga bakolere babale mubazi bibi byebakakola mutuule mubale mubazi bibi mwakakola nakola kino nekino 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 singa kale babagae nti mubale bibi byammwe mwakakola abali ku la ilaha illallah abali ku takibira bokyusa obagae nti mubale bibi byammwe la hawla wala quwwata illa billah abdullahi bin mas'ud yali musajja mukamba kale singa mubazemutuulawo nemubala mubazi bibi byemwakakola mubale bibi byammwe la ilaha illallah agamba afala amartahum an yauddu sayiatihim wa dhamanta lahum an la yadhi'a min hasanatihim era nobawa garanti wali badde wa garanti nti mu birungi byammwe byemukoze tewali kijja kubula ewa allah tewali kijja kubula temutewana nakubala biyinja ebirungi tewali kijja kukula wabula ebibi byammwe mubale mubazi kubanga mwebakana abuzaala baabyo agamba thumma mada wa madaina maahu n'atambula okugenda eri muzikiti naffe netugenda naye hatta ata khalqahu min tilka alhilaq fawaqafa alaihi netugenda n'atuuka emu ku saako zebaali bakubize ezo zitendereza nayimirira webali faqala ma hatha alladhi araakum tasnaun nababuza nti abange mukolaki kyekyo kyemukola mukola kyekyo qaalu nebamugamba ya aba abdurahman tata abdurahman hasa buyinja nauddu bihi takbir waltahlil waltasbih bwe tukozesa nga tubala allahu akbar alhamdulillah subhanallah yes buyinja tubukozesa nga tubala ebintu entenda zitenderezemu allah qaala agamba nti kyababaga nti fa'uddu sayiatikum
ta'uddu sayyi'atikum mubale bibi byammwe nga kyeyambamba olyokukola eyo ajja nakyekolera mubale bibi byammwe fa ana dhaninun nze ndi garanti yammwe alla yadhi'a min hasanatikum shay'in nti ebibi byammwe ebirungi byammwe tewali kijja kubula nabaga nti waihakum naye mubadde ki mwabaaki mmwe ya ummata muhammadi abaagi mwaba umma ya muhammadi nagamba ma asra halakatkum nga muzikiridde mangu ngaokuzikirira kwammwe kutandise mangu nga mukedde okuzikirira naga nti haulai sahabatu nabiyikum sallallahu alaihi wasallam bano bamasahaba bannabbi wammwe mutawafiruna bakyaliwo wa hadhihi thiyabuhu lam tablu n'engoye za nnabbi zennyini zeyambala tezinaba nakuvunda wadde okuyulika wa aniyatuhu lam tuksaw n'ebyombo essowaani ze ebikopo mwe yaliiranga tebinaba kwasibwa tebinaba kwatika nabyo byennyini bikyaliwo walladhi nafsi biyadihi nagamba ndayira allah waliridde omwoyo gwange mu mukono gwe innakum laala millatin hiya ahda min millati muhammad kirabika mmwe enkola gye muliko nungi nnyo okusinga enkola nabbi muhammadi gye yaliko obwedde kyabaka kirabika mmwe enkola gye muliko osaawa nekyo muliko ibaada ne gye mutandiseyo enkola negye mutadde mu ddiini erabika nungi nnyo okusinga enkola muhammadi sallallahu alaihi wasallam gye yaliko awo muftatihu baba dala oba si ekyo muguddewo omulyango gw'obuvuze oba si abatudde abali ku dhikiri abatendereza allah abagamba la ilaha illallah abagamba subhanallah oba okiraba abagamba allahu akbaru abdullahi masala kati enkolero gye muliko eyo imagi gye muliko kirungi nnyo okusinga nabbi gye yaliko ne basahaba be bwe kitabo ekyo muguddewo baaba valaala omulyango gwakyo gw'obubuze kyava abagamba kaalu ne bamuddamu nabo ne bamugamba mu ngeri y'okwewozaako ngeri abo batera okukola ne bamugamba kaalu wallahi ya aba abdurrahmani wallahi tulayira mazima taata abdurrahmani ma aradna illa khaira tetulina kyetwagala mwebyo wakula twagala ki tuli ku kirunda ffe twagala bulungi okirabe tugenderera mu kirungi okusuuta alla kiina bubi ki ogamba subhanallah gweokirabamu obubi obaolaba okusaalira nabbi gweokirabamu obubi okuliisa emmere gweokirabamu obubi okusoma qurani gweokirabamu obubi oba okiraba excuses gweolabamu obubi mu kino kyetukola tutendereza allah bano tebalina ku nabbi nno bano balina ku munene allah nagubasuuta oba okitegedde sibagamba nti tukuŋŋanye tusaalire nabbi bakuŋŋanye kusuutaani omunene allah yabakuŋŋanyiza buli halaka gyolaba eri mukutendaani allahu subhanahu wataala wulira abdurrahmani kyavaaka batema abu abdurrahmani ye abdullah bnu masudi n'abagamba nekigambo sheikh waffe yakiddiŋŋananga sheikh abdulmusin abbad era gwe nakikwatirako yaga nti wakam min muridin lilkhayiri layushir bantu bameka bayinza okugenderera okufuna ekirungi n'atakifuna wakam min muridin lilkhayiri abantu bameka ayinza okunoonya ekirungi ng'ekimutta kufuna kirungi lan yusiiba naye nga takoze eki lan yusiiba nga tajja kifuna ogendereramu okufuna kirungi naye nga tojja kikola ki abantu bameka abayinza okwagala okugenderera okufuna obulungi naye ne batabufuna naga nti inna rasula llahi sallallahu alaihi wasallama omubaka alaihi salatu wassalamu haddathana anna qauman yaqurauna alqurana la yujawizu taraqihim
nabi sallallahu alaihi wasallam abantu bagenda kusoma Qur'an abantu basoma Qur'an nenga tebu tesuka wa kukamiti majabu kufuna imani tegeza tegeza bantu basoma Qur'an gatebu kamaroko kanze kutikama kunawo nabo kam min muridi lil khair abantu bakai izo kugenderera tayagala kufuna kirungi natakifuna kubanga enkola gyatandise nabbi teyakola ki ekigambo kyabulabinasome kyabagamba oyinza okuba ofa kukola kirungi naye olwokuba kino kyotandise nabbi teyakikola nobanga n'obulungi bwobadde ogenda okufuna tojja kukola ki tuula obale ebibi biwakakola ekigambo kyabulabu nasuuli bwekikula kaida mulamu bwekikuyamba abantu sibasinga okwekwasa bino byetukola biki bino birungi bisanyusa allah allah ajate akola adhikari omuntu ali ku adhikari oyinza omugaana naye abdullah bmasud yazira banawo waata sheikh wafabmusabel yatumiza athari eyo yatugamba nti abdullah bmasud bwe yatuuka yabuuka nabikwamu wakati nasooka bisambasamba nabaga mukola kiwa tutenda allah kikumi lailaha kikumi allahu akbaru kikumi nabaga baite mumala mubibi byemukola mubale bibi byamu nanga kino kyemuliko imma mumuli ku ddiini entuufu nga nabbi yali kunfu mukitabo ekyo mutadde mu busiraamu ebitali byaki watilka lamthalu nadribuha linnasi wama yaqiluha illa alalimun بارك الله فيكم وجزاكم الله خيرا ونفع الله بكم الإسلام ومسلمنا والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته هناك أبغونا